Nkwaniriza kugwe munange achaje komideko ensi Buganda anti munange ensi Buganda akuno kwekwaffe bino bye biroto na makulu gabyo ekiroto kya leero okulota ngovuga emmotoka kino nno kitegeeza ojja kugivugako lazima oba kiba nekiba kirina okutuukirira mu nsi muno ovuge ku mmotoka wakiri onovuga eya mundiranwawo ekyo nno kye kibadde ekirooto kya leero ayi Katonda akuuma Namulondo.